tu wakati mbusamba toko bucha agenda maso muro kuna nagano kwa manyo kudi wakati wensi jibaita Russia ukono kwa dekanisi jibaita Ukraine inanga Amerika yecha agenda masa hudizo kongero kwebio kura insebi amanyi enseno ya Ukraine kongero kwebio anako unokura insa Russia mbusamba toko bulio inanta mwanga agamu mwule mwanga gabula ya nagatali gabula ya agwange doko vayo negasabu mkule mbeze gwanga la Amerika gubaita Joe Biden ukongero kuroza kuchokula manga batu la kumeze muwa kati wa Russia ne Ukraine okwongera okulaba nga olutalo n'olongoro okomekerezebwa olw'ensonga ndi ensi gye bayita Ukraine Russia ejja kugimalirawo ddala era bukyanga olutalo lutandika kati ennaku bitaano mu asatu mu musanvu ezitambudde bukyanga busambatuko buno butandika naye bukyanga butandika wakati mu mbeera eriwo buli lukya awuliriza buli ludda alwongera amunafu okosolo nalwo era ng'omukulembeze w'ensi gye bayita Brazil aliko olunaku olwaliro awuliriza yategezeza omukulembeze gwanga lya Amerika gwe bayita Joe Biden n'amugamba nti Biden komye okulowoolezanga mu ntalo wabula atandika okulowooza ku by'okuzimba ensi yo ekyo kigenda kuyamba ensi okwongera okutebenkera n'okuva wakati mu kulowooleza mu ntalo munnaffe nga bwe zitambula era bw'atyo omukulembeze ono bamuyita Luzi Inasio Lula da Silva onono yakulembera ensi gye bayita Brazil amunafu olunaku olwaliro era amugambye n'agamba nti Amerika nsi ya amaanyi wabula nti ebbanga lyegenda okumala ng'erowoolezanga mu ntalo n'obusambatuko mu nsi endala akiyinza okuginafuya amaanyi gaayo agabadde gagirabwamu ensi endala ne batandika okugenda nga bazigiramu ddala agambye nti bukyanga Biden ajjamba okulembeze mpawonyo ky'amaanyi gye yatuuseeko mu kwongera okuzimba ensi ye era abadde mu lutalo wano wali era n'agamba n'olutalo olugenda maaso luli mu nsi ya Ukraine luyinza okufuukira Amerika ekizibu gye bujja maaso eky'amaanyi ddala n'ensi zaabula endala munnaffe ezitali zimu era bw'atyo omukulembeze ono awuliriza wakati mugenda maaso okwongera okubyogera agambye nti kino akirambika bulungi wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kirina awuliriza okugenda maaso munnaffe okwongera okutambula mu buli kimu kyonna nga bwe kiyimiridde era wakati mbyonna bw'akinajjukira bulungi nti omukulembeze wa Brazil mu bbanga siri n'agenda kunsinkana mukono omukulembeze gwanga lya Amerika babeeka ensonga enkulu ezigenda okubaganzibako ebirowoozo era agambye nti ne bwana basinkanye mukulembeze munne ono gwe bayita Joe Biden agenda kumugamba nti ebigenda maaso mu nsi ya Ukraine asaana agende nga abitampola naddala wakati mu kuwagira n'okusindika ebyokulwanyisa mu nsi eyo ebyongedde okuvaako ekizibu eky'amaanyi n'okutuuka munafu awuliriza olunaku munafu olwaliro era bw'atyo omukulembeze wa Brazil agambye nti wakati mu byonna n'agamba nti olutalo luli awo olutalo wakati wa Russia n'eggwanga lya Amerika wabula si lutalo oluli wakati wa Ukraine ne Russia n'olw'ensonga eyo wakati mu byonna balina okulaba nga buli muntu alekera munne mu mbeera munnaffe nga bwe zigenda nga zitambula wabula kibadde bwe kityo gavumenti gwanga lya Russia ennaku bbiri emabega eziyise omuli olunaku olw'omukaaga n'olunaku olw'essande yazzeemu nate awuliriza okwongera okukola obulumbaganyi mu bitundu bya Ukraine eby'enjawulo era nti waliwo abantu musanvu kikakasiddwa nti baafudde kwabaddeko n'omwana omuto ddala n'abalala 22 ne bagenda ku bisaga eby'amaanyi mu maserengeta agakabuga ke bayita Kerson akasangibwa awuliriza munnaffe munda mu ggwanga ero era nti gavumenti eggwanga lya Russia yakasusa ebikompola ebiyitibwa kuruusi mizaru n'ebisindika mu kitundu ekyo ebyaviiriddeko abantu bano awuliriza okufiira obulamu bwabwe n'omwana omutono awuliriza munnaffe munnaffe n'alugenderamu era bw'atyo omukulembeze wa Ukraine bamuyita Zelensky yeeyamye n'agamba nti agenda kupondooka era agambye naye wakati mu bulumbaganyi obwakoleddwa agenda kukola buli ekyetaagisa kyonna okwongera okuwoolera eggwanga ku Russia nayo ajja kugirumba munnaffe ogenda maaso okwongera okugikubamu era nti gavumenti y'omukulembeze wa Russia gwe bayita Vladimir Putin yamala dda okwamba ebitundu ebiwererako ddala ebitundu 4 Russia awuliriza yabiwamba 2 mu ngalo zaayo 5 munnaffe awuliriza era kati wakati mu kulwanagana okw'amaanyi okukyagenda maaso mu nsi eyo Russia egezaako okwagala okwamba ebitundu ebirala 2-3 ekimba kiyita Kakivu awuliriza era nga kino ky'ekibuga ekyokubiri mu bunene mu nsi eno ajye bayita Ukraine era nti Russia yakikasuseko
emizinga 17 munako 2 mabegezi ise zisama 18 n'ogutuntundu gwe bayita Donbas nago yagala kugeddeza gumaliza yo ddala n'ekitundu kye bayita Zaporozhia nakyo yagala awuliriza kukitwala ne Michael Ravi awuliriza nayo kennyini lwaki yagala kutwalirayo ddala era ng'okulwanagana olunaku lw'eggulo ku Sande kwabadde mu nkengeeza akabuga ge bayita Michael Ravi munda mu ggwanga ero era nti abajaasi ba gavumenti ya Ukraine nabo baalumiza ogw'engulu okulemesa enteekateeka zonna awuliriza Russia ziyabadde kwagala okuddiza ogutundu guno gonna amunafe okwongera okugula nti egukubira ddala okwongera okugusaanyisaawo ddala waliwo okutya okw'amaanyi nga bagamba nti Russia yayongedde ku bulungi bwa ku bungi bw'abalwanyi awuliriza abalwana munda mu ggwanga ero nti bayingiridde mu nsi gye bayita Belarusi okwongera okutuuka mu kitundu kyennyini era gavumenti ya Bungereza yagambye nti Belarusi nsi y'abanoonyi era n'agamba nti Belarusi wakati mu yonna ebigenda maaso olunaku olwaleero agambye tebigenda kuyamba kubanga kati gye bayingiriza abalwanyi abagenda okwerwana mu Ukraine abali ku ludda lw'eggwanga lya Russia wakati mu busambattuko bw'amaanyi amunafe obutambula ye kyansala w'eggwanga lye bayita Germany bamuyita Olaf Scholz avuddeyo n'atendereza obwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia n'agamba nti Saudi Arabia olukiiko lyatuuza gye buvuddeko katono lugendeddwa mu kkomya dduka mu Ukraine lugenda kuyamba nnyo singa ebina ebyavaamu binaaba biteereddwa mu nkola olukigenda kuyamba wakati mu kwongera okuzza emirembe n'okwongera okutambuza awuliriza byonna nga bwe biri n'engeri gye bigenda munnaffe nga bitambulamu wabula nti wadde Russia erumba n'okuba n'ekuba wabula ne Ukraine nayo tetudde butuuzi anti buli kaseera n'esindika drone munda mu Russia ne zikuba awuliriza munnaffe n'okwonoona ministry ya defense eya gavumenti gwanga lya Russia ku makya g'olunaku olwo erangiridde n'egamba nti ng'ekozesa ebyuma byayo bikalimagezi ebiketa obwengula ebiyitibwa bi air defense system esobodde okuwanula mu bbanga bu drone obadde busindikiddwa Ukraine mu kitundu ekimu kyayeta Belgrade ekisangibwa munda mu ggwanga lye bayita Russia bagambye tewali n'ekimu awuliriza kyonooneddwa era mpawo omuntu yenna afudde wakati mu kulwanagana ne bu drone buno obadde busindikiddwa okwesoga Russia munda bujukube n'okuwona munafe awuliriza wakati mu buli kimu kyonna ogenda maaso okwongera okutambula wonna wabula wadde bw'ebito ne Zelensky avuddeyo n'alumba Putin era awandiise n'ebbaluwa nga yeemulugunya nti kati amaato n'amagye ga Russia ag'okumazzi mu liyanja lye bayita Bulakasi batandise okwaza emmeeri ezimu eziva mu kitundu ekimu awuliriza kye bayita mu kitundu ky'eggwanga lya Ukraine awuliriza ekimu kye bayita Odessa okwongera okutwala ebintu n'eziyingiza ebintu naddala mu kitundu kyennyini wabula gavumenti eggwanga lya Russia egamba nti waliwo olukwe olubadde lutandise okugenda maaso nga ne Bungereza olukwe luno erulimu okw'okulaba nga ddala basomba ebyokulwanyisa nga babireetera ku mmeeri nga beefudde abagenda okunona emmere ku mwalo guno oguli mu kinu kye bayita Odessa wabula nga baleese ebyakulwanyisa okuva eri munda mu ggwanga lya Bungereza awuliriza munnaffe n'ensi endala mu bitundu munnaffe awuliriza mu bitundu awuliriza munnaffe ebitali bimu era nga gye buvuddeko gavumenti eggwanga lya Russia yalumiriza Bungereza n'egamba nti gavumenti eggwanga lya Bungereza yokennyini yeri emabega w'okuyambako ku bajaasi ba Ukraine okusobola okusindika drone ezimu ezigenda ku ludda lw'ekibuga Moscow ekya Russia ate endala ne zikuba ebitundu eby'e Crimea awuliriza ngano ky'ogutundu guno guli ku ludda lw'eggwanga lya Russia mu busambattuko bwennyini munnaffe obugenda maaso okwongera okutambula wonna wabula omukulembeze w'eggwanga lye bayita Turkey bamuyita Recep Tayyip Erdogan avuddeyo n'agamba nti mu nnaku bbiri eziddako ku nnaku olwokusatu olwa wiiki eno agenda kwogeraganyako awuliriza n'omukulembeze gwe bayita owa Russia Vladimir Putin okwongera okubako ensonga ze bakubaganyako ebirowoozo zigenderamu okwongera okutuula ku mmeeza emu okuteeseganya okumalawo embeera eno y'okusika omugwa era eriwo olunaku olwaliro wabula omukulembeze w'ensi ya Ukraine yagambye nti ye takyegomba kutuula ku mmeeza emu na Putin era talina ssuubi nti ensi ye ejja kusobola okugenda maaso awuliriza okwongera okutuula ku mmeeza emu ne Russia olw'ebikubiro Russia bye bakozeeko eby'okwongera okulaba nga ebasaanyizaawo ddala n'okugenda maaso okwongera okulaba nga bitambula waliwo lipoota efulumiziddwa n'ekanga omukago munnaffe awuliriza gwe bayita NATO NATO ng'eyita mu bakugu baayo bafulumiza lipoota ekwatagana ku lutalo lwe lutambula munda mu Ukraine munda n'okulaga kiki kino
okudako nokolebwa mu banga ngateri nabakuyitira dalala awuliriza amonafe wonam eranta abakugubano mubadde nabakukuva mu jege mu jagamite gwangale America okuzura lwachi olutalo lwokutaka luganyo kutambula bulungi Awulirizo kusira kulipote ya koledua mkuma mwita Maka Gureti Agamba nti nwachi Urutalo oroku taka mu Ukraine Luganyo kutambula ngai balibalu subira Chovola ba Ukraine gamba nti katina yeta andiso kuchuseze mubanga Ila chovola nti katina kuzino Ukraine sindika nyobo drone obunyonyi Buta wanyi za Russia kumpi wiche wede Ngabugenda maso kungero bata wanya Wakati mbulichimucho nangabe chimiride Ila bonge dokulambika Ezzeemu kunsonge nkuru lwachi urutalo oroku taka Luganyo kutambula bulungi awuliriza ku buli kimu kyonna munnaffe nga bwe kigenda kitambula era nti n'abakungu b'omukago bayitana tubagamba nti mu butuufu kye baali basuubira ku ttaka si bwe kiri abajasi ba gavumenti eggwanga lya Ukraine tebakoze bulungi ku ttaka nga bwe kyali kisuubirwa wadde bafunye ebyokulwanyisa ebyamulembe ebyamaanyi ddala awuliriza mu buli kimu kyonna nga bwe kigenda maaso okwongera okutambula wonna era nga kigamba nti waliwo n'okutandika okwenenya nti mulimu n'abajasi abamu abatandise okunenya amawaga gaabula ya abakyalemedde ku lutalo nga bapojira ebyokulwanyisa ate ne baganubawo ebyokulwanyisa ebigenda okubanga byamaanyi ddala amunnaffe wakati mu buli nsonga zonna nga bwe zigenda maaso nga zongera okutambula mu buli kimu kyonna era bagamba nti abajasi ba Ukraine abatendekebwa babafulumya nga bakibogwe olwo nno ne batakola bulungi ku ttaka n'ekyokubiri n'ebyokulwanyisa ebaweebwa bimu ku ebyo ebikadde ddala ebitasobola bulungi genda maaso kwongera kulwana mu lutalo olwo amunnaffe lwe balimu bawadde ekyokulabira ko ne bagamba nti waliwo tanka gavumenti gwangala zijamani zyabadde eguze bazudde ndi tanka zino zabadde nkadde nnyo sikurapu awedde emirimu atasobola kukola bulungi mu lutalo ne kyensanga nga tanka zino oluusi ziremu okukola bulungi omulimu gwazo ate nga Russia ekozesa ebyokulwanyisa ebipya ttoko yoka nnyini byegenda maaso okwongera okukozesa awuliriza mu buli kimu kyonna nga bwe kiyimiridde era bagamba nti singa abadde n'ebyokulwanyisa gamba emizinga egyevuga gyokka gye bayita cruise missile era nga baina n'emizinga gye bayita surface to air missile bandi badde basobola okuwanula mu bbanga ennyonyi ez'omukulu gwe bayita Putin ne zika kutaka mu buli kimu kyonna nga bwe kiri era bagamba nti mu lipoota nti abamu ku bajasi abatendeka bulungi ba komando ba Ukraine olutalo baluduka abamu baddukira mu nsi bagiyita Romania abamu baddukira mu Bungereza sakabala mu ggwanga lye bayita Poland awuliriza wonna n'ensonga z'eggwanga lye bayita Poland ez'obutakkaanya obwabaluka wakati waabwe ne gavumenti ggwanga lya Ukraine nazo kenyini zitunuulidwa nga emu ku nsonga enkulu ezirabika nga zandibanga nazo zivuddeko obuzibu buno obufaanagana nga buno wakati mu kulemesa enteekateeka ez'okutambuza obulungi olutalo luno mu ngeri y'obutambulamu n'essente enkalu nazo kenyini nti zitandise okugenda nga zikeewa wabula nti gavumenti eggwanga lya Amerika yo ewaayo obuwi byakulwanyisa n'ebibaliramu ssente ne weesanga nga byonna tebisobodde kuyamba bulungi awuliriza mu lutalo lwennyini era nti ne gavumenti eggwanga lya Russia yateeka bambega awuliriza amagye ga gavumenti eggwanga lye bayita Ukraine abawaayo buli kimu kyonna nga bwe kitambula ebyama byonna era buwadde ekyokulabirako ne bagamba nti wiiki ewedde waliwo omukyala gwe baakwata agambibwa nti yali awa information ekwata ku ntambula ya Zelensky ey'okulaba nga ddala bakola mission ey'okumujja mu bulamu obw'ensi omukyala ono n'akwatibwa mangu n'azuulibwa ekimu ku bintu ebyayamba obutaleeta buzibu na byonna nga bwe byali bigenda okutambula ddala mu kitundu ekyo awuliriza n'engeri eya buli kimu kyonna byagenda maaso awuliriza okwongera okutambula wabula gavumenti eggwanga lya Amerika egamba nti wadde wakyaliwo okusoomoozebwa okw'amaanyi okutonotono n'agamba naye tebagenda kukyusa bajja kugenda maaso okwongera okulaba nga bakola buli ekyetaagisa kyonna okulemesa enteekateeka z'omukulu awuliriza omukulu gwe bayita Putin owa Russia okusigala nga ddala akyafudiza ensi eyo n'ogenda maaso okwongera okujagaliramu ye minister w'ensonga ez'ebweru okuva munda mu ggwanga lya Russia awuliriza bamuyita Sergei Lavrov agambye nti wakati mu byonna n'agamba nti ensi za Bulaaya zikozesa emikutu gyazo egy'amawulire okwonoona Russia n'okugiraga nga ensi etaagala mirembe kusigala n'okubeera mu nsi gye bayita Ukraine n'agamba nti ekyo si kituufu n'akamu ekyogerebwa addala mu nsangi zino zennyini n'agamba nti kati ensi yokka ennyini yakiwuliddeko omukulu gwe bayita mukulu Zelensky agambye nti yeetaaga
yasubira wadde okutula ku meze n'abakulu abo n'agamba nti bo tebalina ngeri gye bagenda kukyusa mu nsonga endala ezitalizimu bajagenda maaso okulaba nga bongera okwerwanirako ddala awuliriza n'okutaasa ensi yaabwe okulaba nga ddala buli kimu kyonna munnaffe kitambula bulungi awuliriza n'akamu wabula nga tuzeeko munda mu ddwaniro kati amawulire agava mu ddwaniro mu nsi eno gye bayita Ukraine awuliriza mu kulwanaganakokutaka era ku makya g'olunaku Russia etongoza ebikwekweto eby'amaanyi eby'okutaka mu kitundu eky'omu maserengeta kye bayisa South awuliriza Ukraine munda mu ggwanga lennyini era nga ebikwekweto bino kati bikuba mirundi ebiri mu kitundu ekya East gye bayita Eastern Rugansk ne Southern Rugansk era munnaffe mu nsi eyo awuliriza munnaffe nga bigenda bitambula era bagambye nti embeera y'obudde eri munda mu ggwanga eryo si nnungi nnyo n'akamu wabula nti abajaasi bwe basobodde bulungi okwongera okusembera mpolampola era nti Russia erwana oyagala okweddiza akabuga ke bayita Kupiansk akali mu kitundu ekyo ekya South Rugansk awuliriza munda mu ggwanga lennyini wabula nti wadde abajaasi ba Russia batambula kasoobo nga beeyongera mu maaso mu kulwana okukutta nga bakozesa tanka ez'ebika eby'enjawulo ne gavumenti awuliriza abajaasi be nabo balwana era okusira ku mwogezi w'abajaasi ba gavumenti eggwanga lya Ukraine agambye nti tanka mukaaga eza Russia bazikubye nga zigezaako okusala olusaalu olumu okudda mu kitundu kye Kupiansk okusobola okweddiza obutundu ogwo ne kiremesa entambula ya tanka zino genda mu maaso munnaffe okwongera okutambula mu buli kimu kyonna munnaffe nga bwe kiyimiridde era nti Putin yakozesa tanka ez'okutaka ez'ebika eby'enjawulo muli gye bayita T95 mulimu M15 awuliriza okwonna okwoteeka awuliriza ne drone obunyonyi bwevuga buka mu bbanga obugambibwa nti buno abujja munda mu ggwanga lya Iran ne buleetebwa munda okweyambisibwa mu lutalo awuliriza oluyo wabula n'abajaasi ba Ukraine bakozesa bikompola ebikuba tanka babayita TOW Amerika yabiwaayo n'ebikozesebwa bya mulembe nnyo ne tanka ziri eza T62 ne T72 n'ezaggibwa mu ggwanga lya German bagiyita Leopard 2 ezikozesebwa wakati mu mbeera y'olutalo awuliriza munnaffe lugenda lutambulamu wabula ekisinza okuleeta obuzibu tanka za gavumenti eggwanga lya German tanka za mulembe nnyo zebayita Leopard 2 ezibadde zisayamba ennyo okugenda mu maaso wabula ezimu awuliriza munnaffe bazikubidde ddala era kati ensiitaano ey'amaanyi eri mu lusaalusaalu olusangibwa mu kitundu kye bayita Kupiansk munda mu ggwanga ero era Russia eriko kitundu ekimu buli omu agezaako kwagala okuyingira mu kitundu ekirala bakyalemeddwa okwongera okutuuka mu bitundu bali mu kiseera kyennyini ekyo nga bwe kirina okwongera okutambula mu bitundu byennyini byebyo awuliriza mu mbeera nga bwegenda mu maaso okwongera okutambula munnaffe awuliriza